Oluvanyuma lwa Gen Muhoozi Kainerugaba okuvaayo nabanga yakkiririza mu bakulu aba Russia oba eggwanga erya Russia okubanga lirumba eggwanga erya Ukraine kyaddaaki ate mwattu yeeyongedde okubanga abaako byatankuula oluvannyuma lw'okuba nti ate yavuddeyo n'alagira ddala nti eggwanga oba giyite United Nations amawanga ensi z'amawanga amagatte tezirina mugaso oba tezirina makulu gonna okubanga zataddewo okuteesa era nga ensi mu Africa ezimu okuteesa kuno kwabadde kwa kuba nti ensi zino ezimu zirowooza ki ku kigenda maaso mu ggwanga erya Ukraine era ng'ensi ezisinga zaalagidde ddala nti tezikkiriziganya na ggwanga lya Russia kubanga lirumba eggwanga erya Ukraine kati ne wabeerawo ensi ezimu ezaabadde ku neutral ground ngazo tezina side wajizigwa ate era mu mbeera eyo ne wabeerawo n'ensi ntono nnyo ezakkiriza ngazo zikkiriziganya Russia kubanga yalumbye Ukraine naye ate mu mbeera eyo omukulu Gen Muhoozi Kainerugaba kyaddaaki yavuddeyo nabanga ayuzayuza ensi ez Africa ezezabadde ku neutral ground omwabadde Algeria, South Africa, Angola, Tanzania, Uganda, Namibia, Zimbabwe, Mozambique nabanga azebaza okubanga zasobodde okubanga zidefendinga ambu Africa okusinzira kuye yagambye these are historical defenders of Africa and many others era nagamba nti azebaza okubanga za rejecting oba zaganye resolution ya United States United Nations okubanga erumba erumba Russia Federation Shegera. Nti omukulu ono Muhoozi agezaako okunnyonnyola nti ye yeebaza ezensi mu Africa okubanga zaganye ekiteeso ekya UN United Nations okubanga zo zaakiganye zaakize bali okubanga amawanga gana amagatte galumba eggwanga erya Russia olw'ensonga nti kusinziira ku Muhoozi agamba nti eggwanga erya Russia lyerimu ku bapartners oba abaleeta obuyambi oba abakolagana n'amawanga gano mu ggwanga erya Africa naye ng'ate bino byonna ffenna tumanyi nti bapartners bano abasinga bagamba aba Russia Russia eddiringa nnyo ne ba dictators so ekyo omuntu ayinza obutakyewuunya naye ng'ate omukulu minister Okello Riam yavuddeyo olunaku olw'eggulo n'agamba nti ye tayina buzibu ku Muhoozi era tamulinaako buzibu bwonna kuba amwagala nnyo olw'ensonga nti byayogera abyogera basing on his personal opinion yagezezaako okubanga defending image eyeggwanga olw'ensonga nti ye minister of foreign affairs so yavuddeyo agezeeko o defending image eyeggwanga abantu baleme kitwala nti statement Muhoozi yakoze za affecting ze ggwanga oba naye ng'ate bwe kiri olw'ensonga nti saawa zino buli omu amanyiwa amaanyi gye gali oliemu newooyogera naye nga Muhoozi alina statement gy'akoze kyovalaba nti yagenze ku mitimbagano egisinga negenda ku mawulire ag'amaanyi agasinga ku zi websites ez'amaanyi nga BBC ezo statement ze yakoze era neno ngagezaako okulaga nti UN egezaako okubanga esabotaginga eba eyingirira enkola z'Abafirika mukulu Muhoozi yavuddeyo n'ayogera ebyo ebigambo byenkugambye ng'agezaako siima ensi ezagezezaako okirejectinga ekyo ekya UN okulumba eggwanga eryaki eggwanga erya Russia okuteekawo embeera ey'okulumba eggwanga erya Russia so n'ekyo Muhoozi yengaye kuyinza okugamba nti abyogera on personal level naye ng'ate omukulu ono kituufu waliwo okubanga osobola okwefuga kubanga ono Gen Mulamba mu ggwanga erya Uganda ayina alinga ye second mu magye nyinza okugamba ye second in command so statement z'abaakola ziba nkulu nnyo ne wogamba nti azogera ku personal level naye zidetermininga kinene nnyo so mu mbeera eyo bino byabayogera mwattu ayinza okugamba tebabiraba naye kyolina omanya internet teyeerabira babitereka paka nga waliwo ekituuseewo ne bakujjukiza so kati essaawa zino alaze nti ye nga ye kati
ali timu Russia era byonna Russia byekola gezaako okubanga abiwagira. So mumbere yo katulinde chi UN chegendo respondinga na inga fetu gamba updates tuba tuzikuwa ya detuli balwa demuko na ye tuba tuzikutusako bulunji nyo. Like inga, commenting inga era o subscribing ye.